Well, mkukulisa yo mkuumulako. Tukomye wate mu kitundu kyaffe eky’okubiri kya programu yaffe eno ey’ekkolero. Era nga tukyayongera okubeera nga tuyiga ebizigo bikolebwa bitya. Biyita mu mitendera ki. Yasudde ekitundu ekyasoose twalaba bingi n’ebyetaagisa ebikozesebwa sobola okubeera nga ebizigo bifumbibwa oba batugambye bisaanuusibwa. Kali mu kitundu kyaffe kino eky’okubiri. Era ogenda kubaolaba bingi. Kubikolebwa paka mu kusaanikira ebizigo. Katweyongereyo. Sigamba nti buli atandika ate asobola okututumuka. Aha, so otandikira ne bigaana bw'oba tokitegedde. Naluli wambuuzaako nti ebizigo amakolero geeyongera. Naye n'ama TV geeyongera. Kati kyogera tegakole. Buli lukya tuliayo TV endala. Kitegeeza ekyo kitegeeza ki nti eggwanga likola ki? Likula. Kati olaba ojjo kigenderere tewali nsi eyina mirimu gimala bantu baayo. Olaba mu kati olwaleero visa ya America nzibu lwaki? Mirimu tegiriiyo. Singa gibaddeyo visa singa ki? Nyangu ate je batuma fe visa olwensonga tugenda fe tukolera chipu erimu je bali kati abantu ba banansi ni babanga tibaina ki tibaina milimu nayo je nayo bajikaba nayo tejiriyo nayo fe tumanyi nti wano tuina kunyigiriza Uganda taina milimu yuga no buli gwanga tuteko anti nsibu eti erimu kabinka no kebyenfuna kitegeze milimu jiba mitono so bana Uganda tuwekolemo omulimu tukole. Kati sawa zino tumaze okujayo oilo musitowa ya lo matirio oba muterekero tumulesa ze drums zino ze mulaba ze tugenda okozesa mu kutabula mu wakisi ya sawa zino ze zino drums ze mulaba wa ku bipimo bye twafuna mu giro twajja ne tumakinga akalobo kano kitegeeza tuba n'obulobo bwe tuteeka mu wakisi ze tuba tupimye okusinziira ku mutindo bwe batulagira kati luli twalabye ekizigo kino nga kikyali mu wakisi kati tumaze kikyusa n'ebirungo byaffe kati okiraba luli kibadde kyeru kati kya yelo kikyusiza kakala kivudde mu white kati ali tugenda kuleeta oilo tuteekemu naye kyongere okukyuka olaba nga kya yelo nnyo ojja kulaba nga kya light mu nga paka nga kitukaganye n'omutindo okusinziira abo omutindo webakola ki bwe batulagira ne kugamba lozo mazoko kubera ngolaba ebizigo nga bidde ne pipe mwebita ne bitekebwa mbidomala munokati olaba nga bachala bano bali mu kubipakinga babiteeka mbikebe nga bibasanikira ko mpola wabula nga te kibuzo ekijjo kujja mu dakika zino oja kwebuza babiteeka mu bamanya batya ntino bitukanye n'omutindo jukira mu buli kimu kye tukolanga mu Uganda twagala nye ekigambo mutindo okubera nga tukana ne UNBS oba kye kitagibwa ku mutindo gwesi yonna yonna ekizigo nga kimaze okubeera nga kiteekebwa wano nga bw'okiraba nti bo bannaffe abakitabudde mu production room eno bakakasa nti n'obuli kimu kyateekeddwamu mu bipimo ebigere ebyetaagibwa wabula kyongera ate ne kitwalibwa mu laboratory ngeno mu laboratory ate gye basobola okubeera nga batesitinga be bamanyi ebintu byabwe ababisoma ne bakebeera nti kino kituukanye ddala bulungi nnyo specification nga ebaziina katumala okubeera nti tulaba laboratory eno oli mu kkolero kyongera okubeera nga tugenda maaso Salongo mu kifo kino tulabanga oluwo fire extinguisher naye yemu ku bintu ebikola ebizigo yote kola bizigo ate teva mu bizigo wabula tuli mu bintu ebisobola okwaka era abo mutindo batulagira okubeera nabyo kubanga bwe kiba kyasenga ozikiriza mangu ddala nga abantu tebannafuna
bulabo bane bintu okusana we bisinga insonga tubera naye. So fire extinguisher yemu ku bintu ebyetagibwa mu bifunga bino. Bifunga bino. Okay. Etekeddwa okubaamu. Seemu zina nakuba nga ttaano. Ndowooza nawe aplanning okubeera nga oyingira omulimu guno ogw'okubeera ng'okola ekkolero lyo erikola ebizigo, ekyo nakyo kitegedde nti buli ky'okola fire extinguisher ogyetaaga, sobola okubeera nga singa baddewo akaliro konna konna okazikiriza mangu. Katweyongereyo. Kati ekizigo kye tubadde tukola wali kati kye kino kiwedde. Kiwedde, kiwedde okupakingibwa, kiwedde okuteekebwako lebo, kigenda mu boxi nga wali. Boxi. Kiri okigende mu store atolo kifulume. Ndowooza weetegereza nti buli ekiveeri tekidda mabega. Kitambula kigenda paka lo kifuluma. Tiwali kidda mabega. Mpozi ekibuuzo era kino niyagadde okubeera nga mbuuza. Tulaba nti no ekizigo kiwedde, okifumbye bulungi, okiteeseteese bulungi, buli kimu okikoze nga bwino kikola. Wabula waliwo abantu bannayuganda bannaffe n'abala nga bo omulimu ogwabwe gwa kucupula. N'amanya nti ye ono yakoze kino nsobola kicupuliraano. Bukodyo ki botadde mu kizigo ky'oba mu bintu byokola okusobola okubeera nga weetangira abacupuli babeere nga tebacupula bizigo byo? Bingi kubanga ne kyenagamba nti teweewala ba mitindo era ne biro yatuyise bannamakolero. Tuddeyo tulabe tutangira tutya abayinza okwonoona omutindo gwaffe. Tuina amagezi mangi nyogeswa kugamba mu labels mu bintu nga bwe tubikola tutekamu amagezi nga bw'okwata ekizigo kino nga babadde bakicupudde gw'otunula bw'oti kakikola n'ogamba nti kino ekizigo kisi kyange olw'ensonga ABCD wano ku lebo wano era tukikwataganya n'aba Bureau of Standard tuli mu kikwasaganya n'okwongera bingi bye tugenda okikyusaamu naddala mu biro amagezi ge yatuwadde okwewala abacupuzi. So ate bw'obeewala ekyo tusaba kifuna. Bw'okwatagana nabo bakwana amagezi. Bakwana amagezi. Okay. Twagala okubeera nga tukomekereza programu yaffe olunaku ero tumaze okubeera nga tulaba emitendera gyonna egiyitibwamu okubeera ng'ebizigo bikolebwa. Saalongo, ki kye wandigambye okulaba abatulaba ku nnajjeka zino tubeera nga tugala programu yaffe? Sikola bizigo byokka bya petro na petroleum. Nkola ebizigo bingi naye nkyabiteekateeka mbitwale mu b'omutindo. Okay. Era bw'oba oyagala okuyiga awo w'ojjira nga nteekateeka okutwala mu ki ne tuyiga wamu paka ab'omutindo lwe batugamba nti kigwanidde. Okay. Yeah. Bizigo bingi bye tukola bingi nnyo products mu mutwe mpezaamu ng'12 products 12. Yeah. Salongeka nkusibulira. Okay. Negama, nkwagaliza akawungiza akalungi, mpozi ne sabiti ejja ejjudde ebyengera ne sente empitirivu. Jukira programu ekkolero twogera business nkola ya mirimu. Naye ng'olina ekkolero lyo osobola okubeera ng'ojjana okubukedde TV n'otulaba ne tujja ne tukukyalira free of charge n'obeera ng'ekkolero lyo liragibwa. Okitegeera bulungi nnyo. Akumata kumira mpeera. Mbeera bulungi. Mwerabe.